nkweyanziza nnyo omulungi akyewaddeyo n'obeera ng'otambula n'olutimbe olwawako olunaku olwaleero. Akaseera bwe katyo nno mukwano gwange bwe kakyafaananye nga tukutuusaako ebyo byenkakasa nti naawe obyenyumiririzaamu wakati mu kubanga omanya embeera nga bw'efaanana okuvaako mu matwale ag'eddunia ag'enjawulo nga tukyaliko ku kitundu ekya ssemazinga owa Bulaaya. Nsaba okkirize tumale ate obudde buno kubanga lwakiri nno tutunuulira ebitundu ate omusajja omurasia byayongedde okubanga bw'ati afunyizzaako omugongo mu matwale gano ag'obuvanja obw'eggwanga erya Ukraine era nga awambyeyo ebitundu bya mirundi ena. Bulijjo tukutegeeza wano nti bawambyeyo ekibuga, bawambyeyo ekyalo, bawambyeyo ekitundu, naye wano twogera ku bitundu bya mirundi ena ng'omusajja omurasha abiwambye. Amagye gano n'agatuma wali ne gali n'agatuma wali. Kati ebitundu bino bina bw'atuuka okuba nga bw'ati abiwamba mu matwale gano ag'e Donetsk, ate kirese kye kimu amagye ag'eggwanga lya Ukraine kubanga abasajja batandise okubanga lwakiri mukwano gwange balengera nti omuyaayo ono ayinza okubanga essaawa yonna ssebo ekitundu naddala kya Pokrovsk ayinza okubanga nno bwatyo akitutwalako. Mu bitundu bingi ebirimu eddwaniro olunaku olwaleero bwe tuba twogera ku frontline nga bw'efaanana, ekitundu ekyo Pokrovsk kati ekisinga okubanga kikola nnyo amawulire, kye kisinga okubanga kakyeraliikiriza nnyo abasajja ab'eggwanga erya Ukraine. Wabongedde okubanga balaba amaanyi omusajja omurasha gasitudde mu kafuba okwagala okubanga bw'ati abawambako ekitundu kyabwe kino, ekintu ekibeeraliikiriza nga kigenda kubanga kibaddiriza nnyo mu maanyi n'obusobozi obw'okwerwanako ng'omusajja w'eggwanga erya Russia amaze okubanga abamenyaamenya n'abatwalako ekitundu kino ky'otegedde ekimanyiddwa nga ekya Pokrovsk. Wabula katumala okutunula ebitundu bino ebina ate ebiwambiddwa abasajja ab'eggwanga erya Russia, naye mu kuwamba ebitundu bino njagala nkutegeeze ensiitaano ebadde y'amaanyi paka amagye ag'eggwanga erya Ukraine bwe gatuuse okuba nti gakkiriza nti ebyaddala tuyinza okumaliriza nga oboolyawo tufiiriddwa ebitundu ne tufiirwa n'amagye mayitirivu. Kati abasajja bakulu bamaliriza nga bagamba ebitundu mubireke mwa amagye mweyetaase tuleme kubanga tukkiriza okubafiirwa mmwe ate n'ebitundu nga bigenze. Kati ebitundu kabigendemu musigale tulifuna amaanyi tuliddayo okukola ebikwekweto okulaba nga tununula ebitundu byaffe ebyo. Emmotoka bbiri ennwanyizo abasajja bakulu bwe batyo nno bazifiiriddwa oluvannyuma lw'omusajja omurasha okuziyisaamu eggaali ate mmundu ekika eky'omusajja ow'eggwanga lya Poland zino zi 155mm self-propelled howitzer azikurabu nawo zikubiddwa. Bogodana zikubiddwa Bokovelo Aid Electronic Warfare Station naye ekubiddwa abasajja ab'eggwanga erya Russia. Mu bufunze ngezaako okulaga ebyuma eby'omuzinze mu kulwana Ukraine byetuuse okubanga efiirwa era nga wano wetuukidde okukiraba nti ekyamazima kisaanidde okudduka mbirimbiri okulaba nga tutaasa obulamu. Ebitundu bye twogerako omusajja omurasha byawambye kwe kuli Galisinovuka, kuliko Grigorovuka, ne kubaako Krasnogorovuka wamu ne Vyodeniayo. Byebitundu ebyo mukwano gwange bina ebimaze okugenda mu mikono gy'omusajja ow'eggwanga erya Russia. Tugambye kuliko Galisinovuka, ne kubaako Grigorovuka, ne kubaako Krasnogorovuka wamu ne Vodianoye. Byebitundu nkubuliddeko nti omusajja omurasha abiwambye omulundi gumu era nga tubadde tuwulira mukwano gwange miranga myereere wamu na mbeekuulo anti ng'aba Ukraine bali miranga abasajja batutwala ate nga bba abarasha bali mu mbeekuulo. Wuuyo piga yeye piga wuuyo. Ebyo yebadde mbeera nkubuuliddeko mu matwale gano ng'abasajja ba Zelensky babatwala mbirimbiri. Kale nno bakiyita kirinnyamutika okusobola okubanga abagobaganya okuva mu bitundu bino omusajja omurasha yabadde atuuse okubanga bw'atyo nno akanulira amaaso. Njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera mu direction y'ekitundu ekimanyiddwa nga ekye Lepotisayi n'ekitundu kye bayita Voluchansky. Eno Battle Group North kibinja kya musajja wa ggwanga lya Russia Majje Majje batuuse okudelivalinga strike on the formation ez'amagye ag'eggwanga lya Ukraine. Ebibinja ebisinze okubanga bikubiddwa kubaddeko eky'ekyenda mu ebibiri eya Assault Brigade, kubaddeko eky'amakumi asatu mu mukaaga Marine Brigade, kubaddeko ekya 12 n'ekikumi 25 Territorial Defense Brigades. Ebyo nano bibadde mu kitundu ekirinanye Mariupol Khode ebitundu gamba nga Grofskoye wamu ne Voluchansky kutora
ebyo jabisa nga matwale agawali kalikivo nayo nanjagala nkutegeeze nti jibadde miranga myerere nga mbeera ya wuyo wuyo twala twala buto muyisa mu kiryo kyange n'ebiringa ebyo nga abasajja nkubulidde kunti abatwala mbiri mbiri bino nabyo nkugamba simu zanyira sikatemba wabula yembeera ddala mukwano gwange ebadde matwale gano kati ageddwaniro wa Ukraine abwana nnyo okulaba nga bwakiri atondawo enjawulo mu lutalo naye ate abasajja ab'eggwanga lereshono oba mulaga kewatando kubanga olumba kurusiki katokulage kati ebibinja by'abaana abakubi b'enkebete abagenda okutuuka okubanga bakunyiya olutalo tubadde tukyali ne battle group north ng'emenyaamenya amagye ga Zelensky ate ne zireeta battle group west eno nayo etuuse mu kadde kano okwongera okubanga efunza ebitundu eby'enjawulo era bagamba nti bwe katalijirya bona agenda ozibwa olw'olunaku olwokusatu nga waliwo ebitundu ebirala by'owulidde ebimaze okubanga biwambiddwa oluvannyuma lwa battle group west okubanga etegerekeseeko nayo kati omulimu gw'eriko gwa kumenya menya ekibinja eky'ekkumi n'ebina ekyasatu mu ekimu ekya ana mu ebina ekya kikumi kkumi na mukaaga ezo mechanized brigades waliwo ekibinja ekyokusatu giyete third assault brigade ekyekikumi kkumi kikumi kkumi na bina n'ekikumi kkumi na mwenda ezo territorial defense brigades waliwo ekibinja eky'ekkumi n'ebibiri eyo brigade ya Azov special forces naye sanze akaseera akazibu nga abasajja b'eggwanga la Russia abwe batyo nno bagitwala kirinnya mutika mwene mbeera yonna abasajja bakulu batulaga nti abajjaasi bitaano asatu mu mukaaga ab'eggwanga erya Ukraine batiddwa ne Russia nekkiriza nti abaayo babadde nkaaga mu bana nabo mukwano gwange ye batyo nno tebalutonze bwe tugenze ku battle group south nawo kibinja ky'amagye ag'eggwanga la Russia kino kibadde mu kufaafagana n'eggye lya Ukraine ekibinja eky'abiri mu omunaana ekyataano mu ebina n'ekyekyenda mu ebisatu mmeka nazi brigades mu bitundu okubadde vile Khelkaminskoye akubadde ko vyemuka wamune Chasovyari Akhurakov wamune kitundu ekimanyiddwa nga ekimaximilianovuka wamune Katarinovuka ebyo bitundu byenkumenyedde byonna jabisa nga mutundu tundu erimanyiddwa nga erya Donetsk wabadde counter attacks mukwano gwange nya ezikoleddwa nate ebibinja ebyamagye nga bigezaako okubanga bifafagana n'amagye g'omusajja Zelensky agabadde gagezaako okwagala okubanga galemesa amagye ag'eggwanga erya Russia okugenda mu maaso n'ebikwekweto ebyokufuuza amagye ga musajja mukulu Zelensky atulaba wano emmundu gamba nga panza hobze ezono za musajja mu Germany osobola oziyita panza 12 baazi wa amagye ag'eggwanga lya Ukraine okuzeeyambisa naye emu ku zo abasajja basobodde okugikuba bagisesebbudde nnyo era nga batulaga nga kabadde ka drone kamikaze drone ke katuuse okubanga bwe katyonno ate kali kaki ekimu panza fighting vehicle y'abasajja nkole ya mu Germany ate nno battle group center nayo sebadde tesirise busirise esobodde okutuuka nayo kubanga bwetetege ekitimba kyayo mwetugambidde nti esobodde n'okuwambiramu abajjaasi babiri ab'eggwanga lya Ukraine mu nsasage ey'omutawaana ebadde mbitundu mukwano gwange gamba nga Petrovka wamu ne Mikhailkovka okyali ku lutimbe olwa KSO.